Adumira polisi mukambana emirano Andrew Felix Kaweesi ayingidde mu nkaayana z'essundiro ly'amafuta erikaanira wakati w'abasajja babiri okuli Silver Manila Guha ne John Bosco Mugisha nga buli omu alumiriza munne okubba ensimbi ezaali zimba. It will be bad in law to go and make plans of in your names while you are disrupting on the land of another person. Enkaayana zino ziri ku ssundiro ly'amafuta erimanyiddwa nga The Shell erisangibwa Bulori Zone ekisangibwa Namugongo mu ggombolola y'ekira mu disitulikiti ey'Wakiso. Silivala alumiriza munne John Bosco Mugisha okwekobana n'abantu abalala ne bamubaka essundiro lye ly'amafuta nga bakozesa olukujjukujju. Tugamba bwe navaayo nga nkomyewo emeyiga waliwo ne ssente ze naleeta. Tugamba buli kimu ekyaliwo nga mikwano gyabwe kuzimba wano twali tubeerawo buli wamu. Okusinziira ku pulaani ya petrol station yenu eri mu mannya ga mwami Silver nandi taito eri mu mannya ga mwami Silver. Kino kiwaliriza Kaweesi okuyingira mu nkaayana zino oluvannyuma lwa buli omu okutiisatiisa munne nga bagenda okumutuusaako obulabe ate ng'ensonga zino zikyali mu kkooti. Kale nno nga bulijjo okwagala okuziyiza embeera embi ne nga nja kuyita ate bizeemu ne balooya balooya bo ebyabo olumu biba byakwagala nnyo omulimu okusigalawo. Kaweesi abadde n'abakungu abalala okuba mu State House nga bano babadde bakulembeddwamu Rest Nakiguli, RPC wa Kampala East Siraj Bakaleke, ne DPC w'Ekira Peter Nkulega, ssaako n'abakuumaddembe abalala. Kanso Joseph Kiryowa, ng'ono ye pulida wa Silivala, ategeezezza ng'omuntu we yagula ettaka okuli essundiro lino obukadde obusukka mu 4, ate ye Mugisha n'ategeeza nga ssente ezaazimba essundiro lino bwe ziri ezize. We built this petrol station, but when he saw that the petrol station now is operating, he wanted to evict us unlawfully. He first did it when he brought his people, policemen from Kawempe, from Mochira, from Mbarwa. Kakati njira benga chija kweta kama umuntu omukulu anabatabaganya awulire nnimi zonna ate n'okuba nti tujjamu nnyo baloya. Adrian Bale Bwanika ne afwa nakitebe bakusakiridde guli lino ku Bukedde TV1.